ochari ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa mulishid tuba tuguse ne byansi reloaded eno review ya feje tukola oluvanyuma nga tumaze okulabya ebyo ebyage na maso mifield eyo jetwali obaje twasubira okubanga tutambulira kale mbanzi guse n'omukulu sali nasifu omukulu ono nga namuleka asoke ye yanjule naye wakuba andi distance nene nyo obulwadde bwa COVID distance we newe mbanka so went to omukono nga yogedde ekinyiiza mbasobola mutuuka kale kasoke muleke ye yanjule then tulabe ekiddako ne wankubadde amenye teeka n'atayambala mask ngate nza kimanyi ndi mulamu nnyo kale mbuuza kuba tulaba Nanganya take an hour in many. In the city many. Kati Kumanga and Z. The soccer, Nabinga, Nabi day. I'm not an hour. Attend the Mugame. Eh, she wanted a book quarter attends the Mugam. Kari. Kari, Balam Sizako. Avala Uganda lifestyle. Avala Biansi. Avagoveda, and songers of Naga Musicoveda. In the Salina Sif, Gabwa Gambi. At Wilanga, positive matema. Nokubanga temples tunnyonnyoka biki ebigenda maaso mu nsi that's real life abantu ebintu ebayitamu ebintu ebagenda maaso nokubanga temples ba facinga n'abamu bye balimu so we tubyogerako oba nitugezaako okubanga tuwangana amagezi n'okubanga temples tuwabuligana ekyo kye kiba kisinga bangi bayambiddwa n'abamu okubanga temples bafunye amagezi agenja obutya bwebayinza okuyita mu nsonga ezimu nadaleze zivubo yao ziba suseko. So, ulusi gwe mulamwa, nesangola chitube irawa. Omaniliza? Mukama wa. Kale, mumu ulide, abawade ensonga zi, muige, mumanye, butia ensibu etambla. Kale, twasobola okuba ndoza, nga tuina ensonga yomwala, Brenda, kusane Brian, ne ndoza ne mama wabwe yali mulukwe ne wankubadde tetwasola kubanga omusula omulundi guli ogwakola ki ogwasooka wali eri mu byensobedde kale okwemulugunya kwaba abantu bayongera okulaba abataakulaba musobola si ogenda ku Dependable News Africa ne mulaba emboozi eyo omukulu ono ndoza ebintu by'okulwana ebyo n'okulerengana tabigenda nnyo Enanga era sibigenda nnyo kyemuva mulaba nti ntambula n'omukulu oyo agenda nga ankuumakuumako ne mekwenyegera nnyo mu buvuyo. Naye bwe twavira waneno twamaliriza omukulu Nasifu wamaliriza naki n'abantu abo. Ya, ekituufu tewali kukanya. Tewali kukanya kwonna. So ng'ate ebiseera ebisinga kye tuba tunoonya mu bintu bino kuba kukanya, kutabagana. Oluusi kumanya nsobi ya munno n'okubanga tusonyiwagana kye kisinga obukulu naye oluusi ate wekirema era ensonga lwaki oluusi muntu akubuuza yii zino ensonga zakuwerawa zirunga tewazimaliriza gundi ali kuki naye oluusi wetufuna embeera ng'abantu tebasobodde kukkaanya ng'abantu tulaba nti balimaganye kubanga abantu tuli banjawulo waliwo oli omuntu ng'awuliriza waliwo oli nga tawuliriza waliwo oli nga newookola otya ye togenda muteeka mu kyokola ki Choyagala, nganewe wachiwa chiru nje ita chidaba, katoe omuntu oluusi omweso nyua, katoe msee visinga mateka gensi, nigamu kwa atake, nsimemu kwa atako, na manjile hiyo. Na ye, uolaba angu mtu asolo kuuliriza, deni uyo ngamukanya na ye, ngamu wabuligana, nti hatu kole chino, na chino, na chino, tukole wotu. Na ye, chaliwo, nti abantu, tebasu ya kubanga wakola chini, makanya. Okay. So, nza abantu, wata kanya, uwe tule meru kanya, kubanga oluusi chituwa la prosesi nene nyo. Nze soa kumala budde bungi nnyo n'abantu kubanga ebyokola bingi muli shidi nawe okimanyi tukwata kubiri kati oluusi olaba nga embeera oli agikalubizza nnyo oluusi omuleka kubanga engeri munaye gy'oba togenda kusasulwa nti banaye nsasuddwa kino nakiri oluusi ekyensonyiwa kale bwe bitu ebyagenda kati nno omukulu Patrick we yagenda maaso n'okulaba ng'emboozi we yali nga to omukyalo yali makage yasalawo yeddukire oba yeekubira endula agamba bano uyu mukazi wange ya ekyo kivubuka jukire kivubuka yali akimanyi nga akimanyi kuba yakisibisa nako kati bwatyo n'asalawo ajje aweyo okwemulugunyako naye gye byaggweera mwattu tebyali byangu
nakati nakamu kati kumbera jiwarabi yaliwo goroza omwami ono omuchala ye mulugunya agamba nti tamalako era kwe kusalawo afune noza brand obasigalewo nga yamkolachi naye nga kutandisa oli kuntandikwa goroza nti omukulu ono okulopa mukwano gwe kuyatwala ko omuchala chali chawenkanya kuba yamulumirirwanga agamba nti omuchala omwami wali ena kwenda kukoloza chali chawenkanya ali atasa muchala yali yekolera ku kati ebisera bisinga mu nsi nje tutambula kinondoza elanga tugamba nti bya kya kuyiga mu nsi yona je tutambulira yona jokolera jobeera jowangalira abantu bowangala nabo ku milimo na wa chosiga chomala chokola ki chokungula ebisera bisinga n'abakyala banengeje tubafunamu nabala engeje bakola ki yabafunamu ebisera bisinga ojo mukyala mu bala okujja kongo muje mu bala n'omuteeke wantu watali bala oyinza okufuna muki omuntu omuntu ofuna ebisera bisinga omuleka mu circle zenyini ezo zenyini era ebisera bisinga era ngayo wamujjawo n'abalama ne bakola ki nebamujjawo kubanga naye wamujja mu kifo woba afuna malayo okujjako nga tunda kusaasidde busaasizi n'abuvaamu n'abita nero ojja kwesanga zzeemu akoze eki alayiza kati nze ogamba nti omusajja ogenze mu maka ga musajja munno n'osigulayo omukazi oba n'oyagala muka munno weba n'assurance ki nti gw'owuwo tebakimukola oba tebamwagale kyekisookera ddala banyuma kale kasita naawe oli musajja kakati ebiseera bisinga nti kati otunulira process omwami ono engeri gyeyafunamu omukyalo no brenda byonna byonna ogenda ng'obigoberera yamupasulako munne ng'amaze okutabula ki amaka g'oli abatabudde kati ate ye amaze okutabula kyate kakati alaba wano waliwo space oba alaba nti kati ye wano waliwo omwaganya gwe wasobola okwenyiga nga maze kola ki oli olwedde yayina omukyalo omulala kati ate ono nga ye tayina nalaba nga mu butuufu ono kyakola eri mukyaloteyalina omukyalo yakola divorce ntkima kakati obanga omukyalo wakoze divorce kitegeeza tekulumbagana maka g'oli abakazi abatuufu batono kati kankubuulire kyonna kyonna ky'okolanga era nze nsaasira nnyo abakyala abava mu maka g'abasajja n'agenda ayende musajja oba omufumbo bade muntu omufumbo actually alina kuba wala nnyo naawe kino oba mukigaana oba mukikiriza buli wodeti ng'omuntu omufumbo togenda kufunamu ekyo kyonkuwa buyiga abuwa kitiisatiisa ne waba musajja ng'okimanyi bulungi nti omusajja oyo omufumbo naye mwagala nti ngenda kufuuka namba bbiri manya nti waliwo possibility ey'okufunayo ne namba mmeka n'abamu abatalina kukomo ng'asobola okusinzaawo gwe kyogamba okimanyi nti omusanze mufumbo atebekedde makage n'ogamba genda kuguma mbere namba mmeka kitegeeza nti ojja kuguma naawe afuneyo namba mmeka ne nabasatu agume afuneyo namba nnya kati wabanga talina kukomo nga yegambi nga si musiraamu banga kibaki ajja kufuna namba n'abalala n'abalala ekikulu kyoza kyojja okugumirako nti singa anaaba asigadde akuba obuki obuyambi bw'oyagala nebyoyagala naye ekikulu nti gwe kakimanye nti omuntu ono waba akikoze nze n'omulala asobola kimukola nti nze wemba asobola kikola ono kigeza naye nange basobola kinkola kakati omusajja wabanga yakeera enkya n'atabula amaka ga munne asobole okufuna omukyala kitegeeza nti naye posibilite y'okuba nti batabula agage yali nnene nnyo n'emikisa gyali minene nnyo bana ekintu kuba nti ofiiriza omuntu gw'ofune tekiba mukisa newe bamaali gye tukolera mu factories oba mu bizinesi zonna zitukolera buli woolimirira omuntu buli woolowooza nti ono we musuula nze mpitawo buli woolowooza nti ono we mujjako sente ze nezifuna mpitawo ebiseera ebisinga okakana ofiiriddwa ekintutebakiraba anti kati omwoyo gw'obutaagaliza ekintu ky'obutaagaliza amazima ga katonda mu ggulu kino nkyogera sikikweka otayagaliza mukulu nasiivu nze bulijjo nkulabanga omuntu mu butuufu omwesimbu era ow'amazima kati woogamba nti nno oli okumuloopa ewa mukyala we nti ayenda nti yali tamwagaliza nze ndabanga ate ono yayagaliza omukyala abeere ne bawe emirembe ng'omusajja tayenda ate kati gw'obuyita butaagaliza
kakati kakakuwe chintu chimu. Kugamba, walea gara mwagali za wiru na akibali? Aa, yali bada atula ni musajja munne. Hmm. Gamba, muganda wange chokola chichi. Chichamu. Chichamu. Hmm. Walile so mkazi nonovela nani? Mkazi huu. Awaba mwagali za. Awuri deye, obama geza agawadani. Umaito ya mugamba na alema. Atu, wabali mye. Kitegeeza biba kususeko amagezi goga baga komawo toyina kongera mwate katengo ina kwagaliza mucha ina ruwaize kinga sima kuwaize kinga te kugenda kutabula oyina kwagaliza mucha ni wabo muchala muno wagira bwenzi sebo no zira si wagira bwenzi de oli bambi yali ya si wagira bwenzi naye ebintu emwe ngeje tubikwatamu chikuru nyo engeri jo kwatamu ensonga nkuru nyo tomalaga gwira bugwizi chintu tokuba otasa oja kwagala okutasa toyingire kutabula na kuonona. Chini ya taa sabadi ingana? No, kari kankuwe walo neba tukiriza mwusidamu. Ntisingo uli baba mkubye nga mutufu, ba mkubwa. Nga mutufu alaika inache hako ze. Najani yekweke uo, nga mutufu alaika umutu wabalizo mtu usako ulave. Oboku muta, oboku mtu usako ulave. Wechiba anga chiso voka, osoro mkweka, neba soka wa itao, deni nukulachi. Numu jayonga embele yekaka nye. Obo chitekeira. Ni wamu goba nga wamu goba muteka mkarantina ina COVID. Atecho chinala. Neka walu muli shinyembeda he. Oliva zeba muhidi bia huya. Mubia ina chapie. Toina bukakafu. Toina bukakafu. Nti muli shidola bia nyembeda. Abantu wako kubira umichibu goli aleka na mbili. Yeye nga babata. Bage nopu zulango mutabade na chi. Mwaka. Musango. So tukakati soko utase mbeleyo. Deni wekakano muso loku gojule sengwe uchi. Mbola mpola. So kakati, ntiembele yuku manti guya gala kutasa. Tote kaumageza atega chankala nya, kutabula butabuzi. Tote tabungogo unafunti. Wengambo yeah. Mkazo noti. Nasifu, usaidenu. Deiro unanso nyokuta ataganya. Nende chesinawa kutegirama. Yeni ataganya achi. Owezi wano. Patrick, atabuda makagani, gamune. Ya gateleza kuwa. Omwami yadda yeri mchala wei. Nebadingana, nebabeira burunji. Kati chituari. Kanacha wabata atashanizati. Chituari, ntu mukazo wabari babeira musemu. Obamu chitundu chimcheche alibandeo. Sono kulumbori. Sintalo. Kakati, the advantage yo kanti yari wanti ono yari muna yari yari taswala kujeno. Chocho kache chatasa. Na yesi ngapo sibite yabeira u. Ntalo, zezuwa zigendo ukuja. Simanya asi, bibamu. Na haba, nomusajia yenjini, yari wate tasigaza mirembe mbula mubwe. Kubanga, yari wate, yusele msingo musajia kasafu na wakazi wanonga tewa kuataganyi. Obanga, kukatebe ya gade, obuzuhuba buze. Ede ugendo kwesa anga, nge mirembe jini, nawe chili kutuwa kono wakazi wabili, abata kuatagana. Ulimbuli le chikula chini. Taazi, soke juo chileke, wangereza kusaidi ya dini. Saidi ya dini, kubwenzo huo, ilagira chi, omwenza inakole wati. Chivinyo, kubanga, omwenzi mbusiramu, chanjogera kukubwa kwenzingo. Sibu manji nye wengobelela. Omuntu omwenzi, omuntu ayenda anga mfumbo. Maibu ya ukana nyo nekubyaba nafe. Alijo tagara nyo kuhingia, kubanga hawa inebi ya wengiri jiwa kwa sana. Kutu kubwe, wagame mbusiramu. Omuntu omwenzi, katinga kuatana na wasa. Jogera. Kumutu atanda wasa, singa haba chikakasi dua. Nga chikakasi dua, nti ayenzi. That is nga ujuzi ziwebuli, wabantu nga haba. Bana, nti omuntu oyo haba agenda kubanga kubwe mboko chikumi. Atali mchi, mfumbo. Chiboko. Chiboko mboko chikumi. Nga wamu kuba bote bayenda angaku. Sharia, wetuwa togela kusharia, waluwa bababaji. Aba teke samu mkora. Okay. Chegeza nti boba baba na wizo kukorecho. Kakati, wetuba tugeze kumutu mfumbo, wabango li mfumbo. No bakuwa tira mchikoro chogo enzi. Ngo ujuri zivuze, ngada chitufu baku sanze, uli mwenzi. Wabange chikoro wachikoze. Baba gena kusimila chinya, baku simbemu, hafu, wakubwa mainja paka wakora chi. Ufa. Kalori ya mutasechu? No. Olechi yako la tesi chali echo. Chisoka dada la katika mumuli. Chisoka. Bali edini ya wina mateka gekola chi. Gebalambika. Kwa kisi basira mwona. Chema nyike chitono kukukukukukula yawe. Chumutukastaba ne mpeta. Avata kilizi wakola chi. Funa mchala mlalo wa kuenda. Chitekeza antibali wa ino kumaru kwa ukananariwa.
deni alukafuna omulala kakati simanyi bo ekibonezo kiba ki singoli aba akoze eki ayenze nga towali n'omukazi ow'empeta ekyo kyosi kimanyi oba kibonezo bayiwe kibaka kiri mu ggulu nga gyebabonereza ekyo njagezaako kino nyakola eki nkifune naye kati mu mbeera eyo ye yali talina buyinza butabula maka gabano yali asobola okugenda mu bakiyita ki mu kanisa oba chachi natwala ensonga ki eyo ni basobola okubanga batereza ebyabali oba ni babayita naye kuba engeri manyi muntu nga mukwano gwo mushidi oba ine ekibi ky'okoze ng'oli mukwano gwange okutaasa ate sikuwaayo soka kuyita naye nkugamba mulishidi omwami ye yawa gundi yenkenyini yawa Patrick na mugamba omukyala wuyo anti olereza biringa bimaze kola ki nasifu oli mukuolereza wano omusajja yalaba ng'obwenzi bubi Nate miyako mchala. Ati ye ya kolachi. Adwa. Patrick ye ya kolachi. Patrick uyafuna divorce nori ya mchala na wasono. Period. Kwa gamba wabo inacho ya gara. Wabo ya gara business yangi. Usoka kumala jiko ilaku. Usoka jiri miyako. Andi business ye webambo menyewa mateka. Andi tuso lo kubela. Njine duka na wine duka wana. Nenga mtufu waga gazi wafunechi. Duka ine liyango gazi we. Usoka diko lenda kusulo wati ni mirali guwe. Kali. Tutegede saidi yo. Kakati, chukula chiduwa, techari wezi. Wabula onu ya tabula. Echintu kutabula, chintu chivinyo. Nye, tebaru wana. Yamuwa kaya liyaya gara. Yes. Yamuwa amaka, na amlekera beke, na amlekera bulichimu. Awabata tabude. Siwezi. No, onu ya tabula. The advantage yo kaji gambi ya liwonto. Kwa wakiro wezi. No, ateka ti wezi chewa. Wezi chivwe mpagiri. O wakiro wezi. Wezi chivwe mpagiri. Kuboli. Yayaga lobo ekikola ky'obwenzi kikome n'amulopo wa mchala wetu bundi aina omuchale wa e Uganda ulya bulungi nyo kiregeza ya mulopo anti mwenzi yatabula kale nze kanchogere nti ya mulopo anti mwenzi yatabula kati ekikola ky'obwenzi ne kigwawo gwe kyole mu supporting yali badamu leka kibera yatabula ekyo kyo kisa kimenya wote te yatabula kubanga ze kubulira yatabula omono onyi yatabula no oli yali akola nsobi fine Niyo chitekele kari ya kula nsobi. Na yonu nami yamba kwenye kwa hanyi. Abacharu wu kwenda kari kanchite kwenda. Yari ya kule nsobi yyo kwenda. Na yato nengelize ya jikuwa atamu. Yari ya atabula. Atabula. Kwa chitekele. Andi ereta aliba ya atabula. Yari asola kuleta obuzibu wa atamanyi mubantu wawo. Era ye. Chiyakula yari ya loza nti yakoze chirunji wakula chirunji. Na ye. Kwa kumanti techa peninga kumanti chivamu miwacho. Katonda chisasi ila wana chikula chine chitavamu chivamu. Na yesi inga uchibichi ya wacho chadja. Esano wali wadeo gira vila la nyo. Ela wali gami msajo umubi nyo kuchikula. Kale, yenso nganjite gede. Mnabarabi, bate gede. Choro oza, unsonga zaba, abatabula abayena. Abatabula, abatabula abenda. Abatabula, abantu abagana. Kakakumuli. Kakakumuli. Singa yaliyo mchalo olite yali mugumikiriza nga inobo oliyawo ne kumbera iyo bugumu nokwe kiririza nga solo gambo mwami toyo mwami manyi oyo mchala mute vayo nokola ki nokuvayo naye natabuka kutabusina gamba atobo yenda nange kanyendo obo yenda twaukane yali badde atabudde yali badde agasi yali badde akitufu yali badde atabudde ne tunambera wawo otunulide kintu kimu totu omanyi uchu obo nakole kintu tunulida advantage zacho ne disadvantage Ebisele bisinga olaba nga disadvantages nyingi kyesonyiwe. Obola banga advantages nyingi kikole. Kakati kakubira kintu ekyali mwecho. Disadvantages zali singa obungi. Wakubanti advantage ya singa ogamenti omukiso gwaliwo mutonotono. Gwego gwaliwo ogwake ndo maso gwa kuleta jiri positive. Na ye disadvantages ekyo kintu kyakola. Zempitirifu katugwe kigezeko wanokere ncha wikirifu. I know mchara. Ogendo okay, gambe uchara wikirifu nti wikirifu I know mchara wa nakulabye. Simanyi, katichona chetiri. Ogendo gambe mchala wiki nifunga hali waka wadu. Wache laba nakula. Omugambe, mti wali wishi kifaino mchala wa. Nakula. Kati olabe china daku. Echisoka, wiki nifuja kusanga machupa gati semuchi. Munyumba. Ngati chetiga. Honga na boba kozechi. Batabuse. Kati ato ovena o, omchala hizo kukata kuru genda gende na kwa vyanonye. Ani atawanyani. Wiki kati olaba entalo n'obuzibu bw'oleese bwengogoloza kigeza ko kutasa katono nnyo okimanyi nti ebintu ebimu bino ebyobufumo ne maka kati gw'obinsinga bina kugwera mu lutalo nti omwami sometimes bw'aba ko ne kyafiirwa owulira
Adamu muji zambi katika kankubuzi goroza abasajja abo wabere baka nasangibwa n'omukazi mu nju n'okubiri najja ne bajja ne bamuchapamu oba ne batabukamu oroza tafuna mu ekyo kuyika olusi n'atya namu n'agama mutufu omanyi waneno wale bali basibye wale bali batemye wale bewekeza wale bali bakubye emiggo abalala biki ne basigala nga bene oba toyina kyokoze neki gugamba nti kantabule akavuyo kajje kigwewo oba toyina kyokoze omuntu nga wa kintu wa muzegwe mwezi osawi kilifunga mwezi n'omusanga n'akazi mulino omwokyako ekitundu okugira ngu omwokyeza bitundu bye byakyama n'oba tukoze ekyo amazima genyi wajja kulaliza mwawe wiki nga 2-3 ku mwezi mu mwezi ogw'okubiri oba ogw'okusatu oba omwaka nga guyiseewo omusaayi ng'akoze ki gazeemu kati ebiseera ebisinga omuntu yeebulirira yekka yeetengerera yekkaekimuwagoolusinekikka kale kati kaakati eyo ensonga nga tugivuddeko golowooza omukyala kyeyali akola kituufu kuba mutuufu ekikola obufumbo ze ndowooza kisenge na kiyungu oza omukyala ebbanga lyagumiikiriza nga omwami tamalako kyakola kituufu okufunayo kasipeya ddaya kasobola omukulya kyayagala ekyo kyekintu ebimu ku byensinga okuvumirira era ebitalina makulu mu nsi zetuyinza kuŋŋamba nti omwami simanya tamalako simanya biki ebintu atuwuliriza kituufu baze katika nkubuulire pasentage y'abasajja abasinga tebakyamalako ekyo kankigambe bwe kiri kati bwe kiba bwe kityo woba owulira nga tosobola ng'owulira tosobola kugumiikiriza mwami gw'olina ng'owulira tosobola nga mutuufu ogezezzaako kigambe kubanga oli ayinza okugamba maze naye emyaka emeka naye nga mutuufu mpulira nkikooye mpulira nemereddwa natera okukola ki okwenda owulira ng'otuuse ku kategori eyo ewulira nti oyenda oba owulira oyagala kwenda awo wennyini okkiriza okukola ki okwawukana n'omukazi oyo oba n'omusajja oyo era nekiba ddiini etukkiriza okwawukana singa omusajja wesanga takyakusanyusa ogezezzaako mugezezzaako buli kimu eddagala mulinywedde buli kimu kiganye mugezezzaako buli kimu kiganye n'eddiini ekukkiriza okukola ki oli omusajja wamwagalamwagala soomulabirirakkubulira ebimu ku bisaanyizo by'okwagala omuntu ng'akusanyusa mukusanyusa mu ndabika ne mu mbeera ez'obufumbo byonna anti nkubuulira no wabasa okusanyusa mu mbeera ez'obufumbo musobola okutuuka ku mbeera ez'obufumbo ng'omuntu takusanyusiza ku kungulu oba bayita bwereere nti olinamulaba ng'ali bwereere era amala okusanyusa ku ngulu then ne mugenda neeri munaye ne mukakasa nti muntu oyo oyo okitegedde so nti wotuuka kusanga omuntu takusanyusa oba takyakusanyusa kitutte ebbanga mugezezzaako osobola okuwandiika n'ogaba naye nze omuntu ono mutuufu gwe nafunda takola ki tansanyusa era twawukanye amateeka gakikiyoyawukanyosebwa bagikuwa kakati nati obuzibu bwe bugira bwe buno muli kidyo maze n'omukazi emyaka emeka tokyamusanyusa tukkiriza kuba bibaawo ate kisoboka ekyamazima omukazi mufu kyokugamba nti kanviire muli kidi akubamu obufaananyi buno muli kidi alina ssente nva ntya mu ssente ngendewa munaku yaddooli gwayagala okwendako oba gwafunye gwayendako talina nayawulire amusanyusa kati abalamuze ngende eri nfune essanyu ng'ate ndi mu bwavu kansigale ewoona omugagga nfune essanyu lyaki nga weŋŋenda neeri wenfune essanyu lyaki lyobufumbo oba okitegedde kati awo akabisi akabudde oba owulira nga ddala mutuufu ekimu tekikumala oba owulira tojja kumalako nakyo sazaamu ekimu oba menyako ekimu obyetaaga naye tetubirina katonda nga wogayetagaba byonna kkiriza ti akuwaddeko kimu ekiramu nakola ki munatetenkaera ze kugamba era bino bye bisinza okuleeta okwetisa kw'abantu okuleeta entalo okuyira sima abantu obucupa bwa sidi okwetema n'amatemu agasusse kati bwenzi nti oli mutuufu muli kidi okwata ssente mitwalo katugambe ejeegi oba esatu oba ebiri oba mutwalo n'oba omukazi buli lunaku musobole okubeerawo ennyumba abeera muyo buli kimu kimukolera kale oza okuba oyinamuogedde ensonga zo zikulumuobaolinamu olinamu obunafu bwo muki mu maka kwezega ebiro weba pasentage eri 60 yesinga
eraba bantu bichibbe bayitamu nti akuta akasente kakateeka mukyala olusi yamuzaala n'abaana amanyi nti a family yakola ki niwe mukyala ono gwateeka mbuli kimu ngadduka oba kiro oba kawungezi oba ddi n'agenda afune ki gyebagamba gibajja essanyu oba gyajje ki essanyu nti kati omuntu ono wategeera ekikolwa ng'ekyo nga kibaddewo ayinza okukunganya obusungu bwa myaka egi oba kkumi gy'abadde n'omukyala najja agende maaso n'okubanga kugamba awulira ate ekyovula nti era obusungu ebujja obungi abantu basalirawo obubi busungu agenza atemye omusajja mupangidde abakubi abakozi ebiseera ebisinga bibiribaawo gematemu g'owulira so abakyala be basinza okubanga bagaleeta nti omukyala agenze tasazeewo alese agabe muli kiri oba mpadde nze kagende eri kakati aleese okutabuka aleese abantu okwetema aleese ennyongo n'obutakkaanya kakati ebiseera ebisinga era ensonga lwaki olaba nti abaana basigadde nga ba single mother simanya single father tebakyali bonanga obaana basatu ba luganda bakuzanya kitaabwe eka naabwe gyali omwana omuto kweje emyaka yafuna omusajja kumpi nga amuzaala okyoga bulungi nnyo mazima ddala okutandika okubeera nga tafuna ssanyu lya bufumbo kweje emyaka ng'olowooza afunye pulaani endala tasinga kubaono omwami mulagagamba emyaka mito mutufu maze omwaka ogusooka tukoze eki tolifunye mutufu muno mukkaanyiza kyeyakakiganye lwaki olinda ogwokusatu n'ogwokubiri ate ogende mu kukemebwa abalina akasente batono nagwe okimanyi kirabyeeka balansinga afuneyo awamaanyi nowaakasentebalansingaki asanyusa obulaweegene statement yansanyusiza nti katonda tagaba biki byonna ate ngaasiga nti si bwati bwakola sookuba byonna kisinziira kisinziira mutima gwo osobola okuba ngaofuna akatono ngaoli mutebenkevu nga gulanga katonda akuwadde byonna naye ate olunaba baba asobola okufuna ebingi naye ngaera si mutebenkevu alaba katonda alina byakyalina omumuwa ebikola ki kati gwe kyogamba agumire mubufumbo nenyontagwe badde ongamba wano simanyi abagagga simanyi mugagga ki asinga obugagga simanyi agenda kunoonya ttaka ku mwezi ebyensalaikaati ebyensala bimazeeyo naye buli asimu mativu ayagala ne ku mwezi agenda akole ki abeereyo kati omuntu wabanga ali ku ssa eryo katonda n'amutira ono ngaalabi ddala mutufu nfudde sigenzeeko ku ki kakati omuntu oyaba mumativu kigeza nti ayina naye si muki naye gweoli wano oyinza okuba tobuka nkona nsala okugenda oyinza okuba zibuukakokitegedde naye nga gwegamba alhamdulillah katonda we balikolaki kati tagaba yonna naye ekisinza naawe mutima gwo kakati obanga olina omuntu nga mutufu ddala akusanyusa omanyi kati kankubuulire obugagga obusooka buva ku mutima kasita guba musanyufu nga mutebenkevu obwebugagga obusooka ngatonaomuntu ali munju naye nga kyekituufu kyekolalwaki wawulira nga bano abayimbi simabani abamu abayimba nti ofuna n'omwavu naye ngaakola ki amusanyusa olowooza bamusanyusako nti bula baba mativu baba bewuliriramu baba bakkanga nze kyendowooza mukulu Nasifu nti ebintu ebimu bibeerawo kaseera buseera nti omukyala watumya ssente naye aba n'endowooza ng'eyiyo n'agamba nti kanyerwa omukulu Patrick ono kasalina ssente nja kuguma mbeereyo naye bwakibeeramu omwaka gumuwakibeeramu omwaka gumu ebiri n'amanya wakibeeramu omwaka gumu ebiri n'amanya nti kitegeeza buno obulamu bubi tebunyuma ngate buli eri gwe yavaamu wayinayo embeera eyo kamuwa amagezi gano ate si mabi tojja kujja bakazi wasajja bayi ate kubuulira muwa amagezi gano olabye mutufu omwaka ogusooka gukoze eki guganye okumiikiriza mutufu n'ogwokubiri owaliriza ogambye aah mugezeza kwe mugezeza biganye kubanga waliyo n'abantu abatonda natural nga banafu nga ne wagenda okugendagala amuzaddemu omwana ati kyekyo kigamba no kati kakubuulira omwana omukyala asobola okuzaala abaana basajja basatu ab'enjawulo sikiwagira era kibi naye that is watuukako ekisenti nga tekisoboka okitegeera kubanga tojja kugamba nti nno bannaye nfumbiddwa wano biganye divorce ekkirizibwa embeera kasita ebanga etegeerekeka ate tojja kugamba nti olw'okuba nvudde wano embeera eganye twawukanye mu mateeka tukkiriziddwa okwawukana ŋŋenze wano wabula ate nawe nsanze embeera mbi n'ogamba ate kati kangumire wano olw'okuba nti eri nnakola ki
navayo. Na wano wachiva angatala chitufu utachisobo kachiganyi na wakirizu wakula chi. Uvawa mugurungi mateka. Deni neweyongi na kachigami asolo kuzala ambasaji ya mameka. Simbubi. Atela si chirungi. Na ye, katingawe chisoboka, toga manti mzate wanabana, bane wengendo kufira, obone obone, ofye, okolechi, oloku manti wazala omwana. Mwana siye nkome lero. Abana, baso oloku bela o, kubanga sigwe chikacha awa. Abana waine chichi. Kati, mkulu nasifu, mkulu nasifu. Mr. Nasif, goro oza, omami ono kuleka omuchara, mga gariyama kaje gari, mna yachi mainti gariyama kaje gari, nilangu mchala chimainti agenda yu kwa diaita manchi chakolila yu goroza na choo chakufuna anziwa ebisele bisinga wafuna omuntu makuba gatari matofu wabawe bintu biota sora kujawo wabawe wafuna omuntu nga waluo embera wakati wa mwawe mtajia kukanya ako mwishibi wogena nofuna mchala nga mtufu siguo mwefuni de echisoka. Echokubili, mfuna jomufunye mge yao, tete gereke kagurunji. Walo vyotajia mubuza, walo vyotajia kukanya na ye, kumango mtu mba mukanyiza, nga mukanyiza, dala mukanyiza, muso ukutula wansi. Na gamba, mwanyi mwalimulishidi, nina chino, na chino, na chino, na chino. Biange, na hibili webiti, na webiti, na makubo wegati. Ugo chilaba. Nawe ubo inabiyo wakadu muga mba nukula chini. Ni mtu ula ni mukanya. Na yu mtu nga mwine ngelije mwefunye mwili yao itete kika. Aja kwele kera yu. Kambia kambile no mtu wange. Msajja msimanyinyo. Azaga simumanyinyo. Kambile kera yu. Nawe kenyini wanawe funye mtu wakamba. Hai msijia bimulaga. Kumanga nange siko lachi. Simumanyinyo. Kati. Lwachi wafuno mtu. Gwewe kengira. Kwa kota sola gamba bibio. Lwachi ya kufuna. Nga kwe kengira. Chitegeza. Yu ya wachize okuchekinga. Nisono mungi yako senti, avake chikumi. Ochitege, katibibi ntwe. So, mfuna yawa mtuje tubafuna, editamini inga nyo, mpila jetuge nukube na muna boo. Gofuna mtu nga goloza, oja kucheki inga, na heja kujia kucheki inge. Ochitege, kati na yoko msajja nga nime yubozi bozi. Simanya, nalinja gala, sima kawala kato, simanya nga kali. Yale ya gala kawala nga mtufu, nga teka ina nyoche kamanyi. Miaka je, ye yama njibimeka. Isi unari haji manju jimalayo. Bale katika mkubule mwishidi, waduwe bintuwe mungye tuino kwa jamu nga abantu. Olieyo, mvubuka, simanya di miaka abili mweji, mwe tano. Ya gala kuwasa. Nyo ya gala mwala, mbelela. Tafumbiru wanako. Tewari ya chungamba. Tewari. Na yu kugamba. Ateka ukwa kuzitaka mwala mbelela. Ya kumwala tamanyi basajja. Simanya bichi. Nenge chama zima. Ya yogera. Hine miyake miyake katu. Nzendi mwabili. Kale. Chona chichili. Oli mwabili. Na ye. Oli mwabili. Wakabila nabu wala nga kuminaba. Ngeza. Ngeza. Atenga chotu soka. Kati kuba kabila ba kuminaba. Onago wade no mleka. Kale, ngabo inendo za disina funa muchi. Mutufu. Nchano ya muchi. Babikona. Mutufu. Goroza ye, asolo kubanga abadali yao. Nga mutufu amulinze kulinzi. Goroza ye, ahizo kubate ya tome lako. Kumutu atali mutufu. Kala yukasi nika nebo mutufu. Mungu osolo kubanga kabila naga. Nga unonja muchi. Mutufu. Na hii mambi alimiaka jajimune jijo. Abidi mwe tano. Na hii asolo kumanga anonyako kubasa tu abachi. Abatufu. Nibwa gana anga wafu. Nasala wako lechi. Abidi. Na hii katikwe ono nyando za tano nyangako. Oba atafuna angako kumufu. Oba atatomela angako. Yadacho vola wa. Ntemisele visinga tulimule mire duo kubasa. Na mulo uoza. Baba gamba. Nonya mutufu. Simanya nonya tata. Simanya mbeleda. Simanya bichi. Nguwa kamera na abantu bamekoli okono nye mbele. Andi katichi sinzira. Nasifu, mulimu abantu abamu, nga bobu, mulimu aba nene chai, mbo ya kula. Aluwa muda weze miaka avini, mwe bini, nga chadi mbele. Kushitekele. Kati, olewa abano nye mbele. Ito sololo jifuna. Kuba jizikolati, jizili, jisinzo mbili ya kuzibamu. Na ye kati omwami, nensonga ze. Wakati, uzo kwesa anga. Ngo ya nonye mbele. Ya kamela nabaine mbele na angaba na. Nenge muna tabande nao.
Nunguza kakati ya baabu biwazituwa alida. Ate wabalekera ani agendo bawasa. Yeah. Ani nidako. Gwe biwazituwa alida. Ani gwe wabalekera agendo bawasa. Nga guwate jononya. Gwono nyambelida. Na yate wakatuwa lezaba no bano wabatano. Kakati gwe wabalekera ani agendo bawasa. Ebyensu ebitambula naye lwaki tulacho agabitambulira okubalanga bwe tulikutambulirako na ensonga y'omusajja ajwa bulungi nnyo yeela amanyi tayina maani tayina ki n'asalafu n'omuntu atayina kyamanyi kale waba yali agala oyo usinga yamufuna ye yali badde amukolera ki yali badde amuwa buli kimu y'omu yena abeera ng'amanyi nti omusajja we batuli kakati mu nsi abakyala bafumbirwa okubeera basanyufu ni babao. Kakati yali agenda mukolera chokubira omusanyufu naye kumuwa sente. Kwa kati ate ofuna omuto ngate ye ayino bwagazi bungi okusinga n'obwo omuntu gwe walira byenti akuze ekuze obwagazi buwa bungi obw'omwana omuto obw'omuwala omuto kati gwe ensobezo nazo zitadde ku mwami kati ye yasooka okweleetera obuzibu atabudde amaka gaki afunye omuntu makubwa amaki amatuufu amachamu kati kufuna omuntu makubwa amachamu yeke nyinyi tamanyi buzibu bwe okitegedde omanyi buli womanyi obuzibu bugegaba amanyi go buli womanyi obunafu bwa obuzibu bugegaba amanyi go nimeze mu butamalako kati wabanga akimanyi ddala ndi mutufu nyine ekizibu kyange kino anoonye kutya bwagenda kubeerawo n'ekizibu ekyo so si ate kukifuula advantage lokuwa ina sente kati nasibu kigeza agenda kubera wo nga afuno paka walifa aifa na abantu nga 10 kati sa sibula abantu laba iramba sibude bwenti watu atya bwenti ngo gamantino oli ayindira munne mu bwenzi na ndabu ndabu ali wesawe no byata byali mu results ye yazeta andikire kulali mu kungula ezo yali mukungula ezo zensonga era no yali yalozo kola ekintu kye kimu ana yandi kakati ha ne mwishi byafunyaka wa banange nina kwa yoo mwishi byafunyaka kati ya taino mukazi katika mutabulire bwanu zikanuka twa unawo sasa vitu ngebyo banange omusajja mumuulidde bwe namanna abatabula abantu oli wabafunye akazi ke kayenda ke bali bambi nasifu agambe toka mutabulira mureke aberewo ngaberawo kalikirizo obufumbo bwe kwatabulungi nze sibula kwatabulungi sibule bisibule ke bitegereka nkugambi ebintu byonna kasitoba nga yala kugonjola bikwate mu mirembe oba munonga mutufula abakole so imugambi tibundi okola nsobi olabanga aganyi sigwo mulamula katonda ya mulamula bibi bigambo bi nze kamba sibulire waneno nsigadde nze sigaba mulishit kale ndoza tukwatagane kuna ku ola Saturday musho yaffe endala kale musibe bulungi mwera.